Mbalam siza nyo, mwebale nyo, okubanga mtu gobele ya nsubira. Muli bulungi, mwebale nyo, okubela nti mwebela yu. Amanya gange mbela waso Emmanuel, kwetu sinzi la okubanga tuuliziganya, mwebale nyo, okubanga tuubela yu. Mwebale kubela yu, mbatumi dene mba huza kumena, bulichisi wali. Onakula gulo tuwa ugede kumbozi yomuchala, mbozi yu waka waka wabu ngereza, uwe Buckingham, waka waka ukule miro mchala na bachala. Queen Elizabeth. Obutakanya obuli wakati wanna bachala ne bazzukulu be. Okuli Harry isagono mwana omuwala omwana omuwala oyo Meghan Markle omuntu gavu. Obuzibu obuzivu emuvu yoguli obutakanya. Meghan Markle bwalumiriza abangereza awo wakabaka okumusasola n'okumubola okuba omuntu gavu. Ekyabaviiriddeko okusalawo okudduka ebungereza bagende. Bara niko kupanga vila mbula mwabu. Na hile tuwa tapuse, obuzibu waje wavude. Oba obuzibu. Buiza kupanga mfawa. Wakati wabakulu bano. Obuta kanya wachi webuli. Okusinzira kubili wo. Banji bagamba, nti obusosoze, bwebulese akabasa. Wakati wabuta kanya wabu ngeleza. No, abafumbo bonna babiri oba bazukulu. Ekyo kisobola okuba nga kituufu kubanga y'ensonga esinza okutunda mu mawulire okuba mu interview omukyala amanyikiddwa nga Oprah gye yakoze ne bana babiri. Naye okusinziira ku kunoonyereza n'abakulu mu bw'obwakabaka kye bagamba ne bakakensa batugamba nti obuzibu tebuvudde awo okusinga obuzibu buvudde ekisooka kututumu ne sente mwana mulenzi Harry ne Meghan Markle ze bafunye mu bange tone nnyo. It is traditional nti obwakabaka buno tebwagala muntu akera ku makya n'abusinga kubeera tutumu. Era kino kyongera okutuzaayo nti n'okufa kwa mama ono omutabani amanyikiddwa nga Harry okufa kwa mama we omukyala Princess Diana yafa miaka jechenda mumu safu. Omchalo nukufakwe. Nako. Kwava kututumu. Neri nja nesende. Biali afu nye mkasira katonu. Princess Diana ya tuki chisira. Ngeri nja nili soundinga nyo. Elanga wamanyi nyo. Okusinga. Obwakabaka bwe Bungereza. Olebe biyakola anga. Omwali okutabaga nanga naba naku. Naba avu. Nokusembeza ababa wejere. Bino, biye bintu bya nyini, footsteps, omuwala, Meghan Markle, zageza kubanga followinga. Botunuri wa uruji, mchalo nunga ya kamalo kukuku bembaga, nga wakama mnyazarawi, amanyikidua ya omgenzi Diana Princess, nga wakamalo kukuku bembaga. Ya ino kugena mwa Australia, ya sinzi leo niyoku bifana, niyoku niko kuchari la watu wabendia ulo. Abadi ya bavu, ngembaga, ya niba denga honeymoon, ya jitu wala kena kumitinga bantu banako. Ere ngendo ze ngendo ze zimuze nyini Meghan Markle ze yatambula nga bakamara kuwasanga na 2017 era 2018 zimu trip za soko kola za Austria nga geza kubanga sinka na abantu abana kuna abavu kakati omutabani ono Harry omuzukuru w'obwakabaka n'omwana omuwala Meghan Markle omuzanyi wa film bafunye nnyo sente nyingi mu myaka 3 to an extent ndi omwana mulezi Harry sente zafunye wetogera kati ku miaka 3 mukaga yenkanankana muganda wa mukuru amanyikiddwa nga William yawasa Kate Middleton kakati no ensonga wezimiride obadde kimanyi ti mbwakabaka omwana mulenzi na badde afuna milioni 5 eza dola buli mwaka okumubezaawo erange mabega uyabirira mbwakabaka yali azitoa milioni 10 eza dola ng'obugagga bwe ng'omuntu wabula okuvalenga okwechanga na agama ati agenda kubambua kabaka muno. Agenda tamble amuvinge onobla mbwe. Alodi kanye. Na atuko kubukandana owa dola. Nkaze nsimbi za zitowa owude muno. Kati Harry agenda biga tagatamu. Nga etutumu. Nesente vyafuna. Elabi agenda kufuna. Bisi ingida wala nyo. Sente zafuna ngalimbua kabaka. Na mateka nobu kwa kulize muteke wako. Okusinzira kumbera eriwo
ofali ekyo kubanga afunye sente n'obugagga tekijjawo mbeereri eya mwana omwana omuwala Megan Markle okugamba nti obwakabaka temumwetaaga bumusosola nti muddugavu n'omwana omwana gwalizaala tebamanyi bwalifaanana mu bwakabaka obuka nimagini nti omwana gwogeno tuzaalira kuba watunulira Megan Markle muzunguzungu ne hale muzunguzungu kitegeeza omwana gwebagenda ozaala ajja kuba muzungu ogw'omusaala gw'esinga obungi naye sobana abangereza baagamba nti beewuunya agenda obazaalira omwana omuddugavu amubatere mu lubiri kyebatayagala ekyo kyanyiza nyo Megan Markle ng'omuntu naye ate Harry bwakibala abalamu sente yazifuna Harry omutima tegukakkananga okusako ebyo byatuuka ku maama we up to date era empisa za maama we zempisa zabaddenga gyatambuliramu kubanga ne nyina we yabeeranga we yagamba ngati akola bimusanyusa mukyala Diana takola ebyo mateeka ge balagira okusinziira ku mukulu ono nategeddeko nti interview gye yakoze ne Oprah banafu ba Netflix basasudde Harry million 10 eza dola ze bilioni nga 3.8 ezawa ne Kampala kutula oluzi mu interview gikola era okuva olwo ng'ovudde ku ekyo emabega okuva olwo yamanya nti bakyankanye n'obwakabaka nga tebakyamuwa kasente tatata kyakwata simye ne queen jajjaawe omukulu ono yalabika ogenda nga nyumizaako mikwano gye mu America n'amakampuni ag'enjawulo ng'agalanya n'ennaku gye yalimu ne batandika okumuwa emirimu n'okumusayiningisa zi contracts ez'enjawulo era yafuna sente empitirivu nnyo mu biseera ebyo kubanga yali takyaliko obukwakulizo bwabwakabaka obuli atakiti ku ye obulango oba okola bizinesi yali agala bwe babeeranga omanyi abalangira bonna bambejja balina ebintu bingi nnyo ebiri atakiti ebitabakkiriza kwetaba mu byansi nga lwagenda obigattagattamu ng'ebintu bitambula nga talina buzibu okusinziira ku biriwo biraga nti mwana mulenzi ono yasayinize ddiiru ne banafu aba Apple amasimu ge mukwata mugamanyi neyasayininga ne ddiiru ne banafu aba Disney enezanya firimu saako n'okuba nga bafunye ennyumba nga yaweredde omugagga omu ku bagagga b'omu America Tyler Perry yabawadde ennyumba nga yagibawadde Beverly Hills gye bagenda obeera baserebu gye basinga okuwangalira mu America saako ne kennyini ng'omuntu yasobodde okwegulira ennyumba yabukadde 14 obwa dola ku kyalo Malibu mu California ng'eyo gundi gy'abeera Oprah Winfrey kati bw'ogattagattamu akasente n'eddiiru ze bali mu kuteekateeka ze bagenda okufuna waliwo obukadde 8 bannafu aba ITV bwasasudde Netflix okusooka nga bakkirizibwa okulaga interview yono omwana mulenzi Harry ne Megan etundangako ekiyokya nga kigambibwa nti ku sente zino yasitiiru lwafunyeeko omugabo ate kyasobola okumala amaanyi mu byonna naye ng'abo tebalina sente ze sente ze bagamba emiliyoni 5 eza dola buli kanaku mwana mulenzi Harry zaafuna nga tezigenda ku akawunti ye direct naye nga yazivunaanyizibwako nga zigenda mu kitavu kye bayita Princess Diana Foundation abaagala Diana n'ebikwatako byonna basonda sente ne baziteekayo miliyoni 5 eza dola buli lunaku okusa ku Forbes bagamba tezirina kye zikola zibeerawo obubeezi kitegeeza omusimbi alina mwitirivu nnyo ne bwasalo n'agenda tagenda kuddamu kubonabonana kuddamu kwesembereza bwakabaka n'okusinziira ku ebyo so kati obuzibu buva ku ttutumu lyafunye emyaka 3 ne Queen n'obwakabaka obutayagala mwana ono oba baana bano okufuuka b'amaanyi kusinga bwakabaka kubanga gye bagenda kufuuka bakabi nnyo babe nga babuutikidde obwakabaka bwa Bungereza nga ebwe obweyogera ku Megan ne Markle obweyogera ku Megan Markle ne Princess ne Prince Harry obwakabaka bujja sekendi era nga kigambibwa nti ne Princess Diana kye yali atambuliddemu era amaanyi yali agafunye nga maanyi mayitirivu nnyo ne bamunyiga ne batamuganya kubaako watuuka kale nno ensonga bwezityo bwe ziri ezezigenda maaso tujja kugenda maaso n'okwongera okulambula ensonga zino omanyi waliwo abazigoberera bangambe Emma ngezaako kuba ng'otulambulira ku nsonga za omukyala Megan Markle zaako ne Princess ne Prince Harry okusinga Bangereza mwabadde so interested nnyo mu mboozi eno ne bannaffe ababeera mu America mwe mwasinze okumbuuzanya about the story tujja kugenda maaso n'okwongera tugitematemamu mwe bali kugoberera biba bita bitabo kusoma kutoeza kumala nga nyolambo zine kwa tusomye mganda wangezi wa semanwe